Elanga nkujeyo Nenda kutuwa lako wa pastor Akira Muganda mno amanyiduanga pastor Bujingo ne mchalawe Musa ne mchalawe amanyiduanga Suzanne erange sawa zino is mother to be very soon ingabo amanya songa ye matuka na jema tusako wike ise mabega erange chino pastor chaika mgeri ya mwenda techami sablunjo kubanga ndiga mutanso kubanga muzi wabi ya mgeri ya mwenda la erange munange ababiliba no webako mye wo okuve South Africa jibaba wele motoka baso mwendo kubanga wanyonyola nsonga dali ntufu yali ku motoka eranga bigango bye omuchalo ono yeye imiride bebe amga bebe tsogera binzi oyino kumala amaluso agasinganga oyu obulide chigambo cha mukama echigambo cha Yesu oyo aba Yesu wewawe echigambo cha Yesu leke mtumbi nyonyole naliyo bebe I was there with you in South Africa so let me try to explain everything to these people wamune ndiga za katonda zitegere bulunje bali mekubanga bawuliriza nnyo bine bigambo byogerwa yogerwa kwegamba buli muntu oche Katsinde gaza katonda mukama wafe yebaziwe aboluganda ntiye mukama wafe yebaziwe aboluganda munange nza gwemula bwe nagende South Africa eno nomwami wange abasinga gwemanyinga Pastor Bujingo twali eyo ngabo manyiti omusajja wange musajja wa katonda ayagala nyo kwende gaza katonda amina eha tugende maso munange bwe twatu ke South Africa eno kugamba waliwo omuzira kisa oba bano abagala katonda yasalawo nabanga atonera pastor wafe ekirabo Era kirabo kyeyamuwa kyali kya mutuka ejo mwalaba eyali embalagavu eyali ennunjo kama lobu kamaze eyali eyebbeeye nga n'amafuta ge tugenda oteekamu ffe basuzani baabwe tetugalina kuba ssente zaffe tuziteeka mu kyaki nti haleluya amen munange Baba nalokutuwe moto keno, oromwami ya ngamba, anebu zako ngoo mchala, ntina ye mchala wange Susan, nti yes mother to be, nti wanji dede. E moto keno olabiyote, haba jimpa denge chidabu, na ye kanina, olabiyote anganji kuwa kwa mchala leka baby, dede, ebi ntobyo bivena kwa tobi ogeda kwa, nti ade titumwa mchala wange Susan, nti ya moto keyo, tujigave, mwami wange pasta vjika, moto katujigave. Era kino kyakyatendereza Pastor Bujingo kubanga yakkirizaawe Susan emmotoka. Susan naga nedda emmotoka tujigabe mwami. Ze tulina zitumala emmotoka tujigabe. Era mutereevu muzira kisa South Africa eyo ye yafuna omukisa okubanga munange bamuwe emmotoka eyo. Waddenga emmotoka Pastor Bujingo agamba saagulangule nedda ng'ebigambo bwe biyitiŋŋana emmotoka baagimpanga kirabo bwe nagenda ne mukyala wange okukyala e South Africa. Era nga bwe baagimpanga ekirabo nange ne njagala ngitonere mukyala wange. Mukujitonera mchala wange mchala ngi motoka najigana nagamba nedda tufunewo ate omuntu gwe tujiwa eranga bajiwa ba dancers ebutsale vunga batugenda kubanga tube ulira ababiri banonga banyonyole ensonga dadzi ne mami ante muchachi gemanya ge baba ita dadi ne mami ngabanyonyola ku nsonga ye motoka ebana mauli ye mulekerawo basi bakama tugembuzi okubali isengo si kyokyo kyokka okubeeranga endiga mutanso zikubya mameme nti sente ze basonda okubanga bongera ku chache yongera okunyirira nyumba ya mukama katonda ate bazikola mu biche ate bazikola mu byabwe mukasera kando obuterevuka kutuseko Suzana bwatyo nga wolereza omwami we Pastor Bujingo ku che motoka Na ye, badensa ba Susan ni makula jeko wano. Susan ni makula yangu wako. You have done so much for me, I cannot tell it all. Nareke. Chuku Moise kumwebaza nti tali selfish abantu balowooza nti emmotoka nandibadde njiwa ye naye bwe namwebuuzaako nakkiriza egende mu mikono emirala emmotoka ya sente nyingi tetwagigula kyali kirabo Netulowoozaamu nga bwe tugireeta wano nga tukyasonda ssente za Pentagon tusasula emisolo miliyoni 10 n'okusoba nga si kyamagezi wangi osabira tufayo kwani gwe bakkiriza
na ye njagade kukwebaza uruwabuta vila selfish ndiye esanyu liya kutomera angali njinga olinga angela ye kwe ajirina ngeringa ange sigade mnyomba so neyanzi zoro echu eyo eja njagade kukwebaza Katonda olo mwami wange alino mutima omugabi ate okwagaliza abalala bwe bamuwa emmotoka twasanyuka naye n'agamba emmotoka siiye eyagimuwa we yamwebuuzaako n'amugamba kiryoke oba oyagala ogigaba gigabe nze nakuwadde ekirabo kyo n'amugamba sobola gitunda so njagala gigaba bugabi n'abuuza oba tulinayo omuntu gwe tumanyi mu South Africa twaite tulina gwe tumanyi okujja gwe twagenda naye ng'amanyi abayimbi abali e South Africa weyabakubira vuki weyabakubira ne bajja nga baloza pastor ze kubasabirako nabawe motoka bwetu bwe yatambula pawa ku social media Botsalevo akitegedde kubira engalo mukama ezamanyi ddala nga mwenna muyina bapasita bammwe ab'ekisa ekingi ne bakyala babwe bamami ne badadi abachaches nga balina ekisa ekingi ekibakulukuta ng'amazzi butere bwakitegedde osobola okubira mukama engalo ez'amanyi